Kati jeno tumuini. Okuuma la president mu mirembe wabadde otegeeza ki? Ani atakimanyi. Abantu bakufunye bulungi. Bamfunye abakitegeera bakitegeera batagala kukitegeera baleke. Tebabitegedde. Bakimanyi ani atakimanyi nti buli omu bw'akola atuuka watuuka nawumula kyetumwagaliza. Ani atamwagaliza mirembe. Ani atayagala buli muntu akola awumule bulungi mu mirembe. Kyoyagala. Buli omu akyagala. Katoyagala awumule ddi. Ekiseera we kirutuukira. Ekyaddi. Katonda wanagambe wana kati kiseera kikino uwumule abalala bagende mu maaso. Kiina okubaawo naye kibeewo mu mirembe gye njagala. Mirembe gitya nga awadde omulala oba abalaza omusi. Neringa eyo bwe nalimpa yimu muwezi. Gy'oyagala okulaba. Kulaba sabira nyonyo yesala yange. Watandise kugisaba wano ng'ovuddeyo oba bulijjo gisaba. Sitandise wano handover yali occasion enungi y'okwogera handover ennene kubanga mwe mulowooleza mu katono katono nze bwoleza big things not ka handover ka minister. Kati gwe president ani oyagala kumusongera kwani si kyange kubuulidde bannayuganda be banaakola ki be banaalonda bwe mba ndina gwe musongerako ekyo kyange naye anti bannayuganda baakututte nga ali mu by'okusaaga sisaaga nze sisaaga nti bamaze okujja eri olw'obusungu n'ojja n'oyogera eno anti mwe abanoonya negative ne gwe wennyini obadde oyogerera ab'oludda oluvuganya gavumenti nindako anti gwe mutandise abanoonya negative mubeere mu negative yammwe naye abanoonya positive kye nayogedde bakiraba nti kirungi si kibi tikirina gwe kivuma tikirina gwe kitaagaliza buli munnayuganda ayagala emirembe ayagala atone tutuje ku kiseera ekyo president bw'ahandiika ku mulala peacefully ani atakyagala waliwo abakwebaziza bangi nnyo nga bakwebaza olwo byawayogedde genda ku social media olabe gwe tokiraba naye banno bangi abazze boogera ebyo bakomekkereza bubi lwaki bobyogera bubi tebogera nga kyange boogera bubi ebyabo boogera bubi batya bagamba aveeko genda sawe wa mtekako gwe kati sibye wayogedde nze sibye nayogedde naye tuyinza okulaba naawe ng'olinga abo alwaki kubanga buli omu aba amanyiddwa omanyi buli omu alina rikodi ye gwe yiyo nnungi eyange siwakanya gavumenti yange njiwagira ate nfiirawo bajje n'omuntu tokompeeringa ebitafaanana nedda bajje n'omuntu ne Dr. Kizza Besigye baakusekeredde batya tebagambye oli awo bamaze kugoba n'oyogera ebyo manyi ekigambo kye mukozesa ekyo naye bannamagye banno yindako lidako ekyo kigambo ky'okozesa okugoba kyengamba negative yammwe ate bakoze ekyo tewaliwo okugoba siina wengenda we ndi kati y'omukulembeze bwe yawulidde obubaka buno yagambye eki mubuuze tonamanya kimanyi nze nakugamba nti akimanyi amanyi position yange amanyi bulungi amanyi principles zange amanyi nkola yange agimanyi bulungi uyo antegeera naye ng'obadde munywanyiwe nadda kati simbadde sikugamba nti mbadde ndi naba nkyali gw'oyagala omuvaamu awumule please soma message yange kubanga gw'oyagala kuteekamu ebibyo nakugambye he's my teacher he's my mentor he's my leader he's my hero akulembedde Uganda atukulembedde bulungi ate ajja kutukulembera and kyemusabira kyokka kwe kuwumula mu mirembe omukulembeze gwe twagwe gw'oyagala yafaanana atya nga president Museveni gw'oyagala ddewo tetikisoboka anyway ate muganda wange wekuwa byonna byenkubuulire bw'ogenda n'obikyusa n'oyogera ebibyo jeno gw'obyogedde yes tovaayo n'ogamba jeno tumwine yayogedde kino teekako eddoboozi lyange bawulire kyeyinaayogedde ati jeno tumwine nga tumaliriza waliwo abagamba nti omukulu omusika gwe mulowoozaako mutabani we abagamba nze n'abayimbire n'akayimba aboogera mwogere Uganda ensonga mbere kati bw'anaaba amuleese munaamuwagira ani amuleeta bannayuganda be basalamu president we kati tova kyetubadde twogerako n'ogenda mu kupaazapaaza ebitayimu makulu Trendy TV. Yeah.